Tugende mu forensics. Omukulembeze bwe yali mu lutula lwa EU lwagambira nti elections mu Uganda zaali military operations. Waliwo omumpema omuzungu yabuuza president kati mugenda muyina kye mugenda okukola ekirala musobola okukwata ebyokulaba ebintu tubikola ate tebyogerwa waliwo ebintu bitayogera kuwala ku podium tubisobola byogera lwaki kubanga waliwo ebintu bitayogera mu public ekirala okimanyi nti bw'ojja n'ogaa nti ngenda kutta lumbu ye publicly nze lumbu ye nsobola ogera n'ekubireetera ku poliisi nti waliwo omuntu ayagala okunzita waliwo etteeka libayita preventive arrest bakwata nga tunatukola mu musango ogwo etteeka we libayita preventive arrest nkiddamu gw'okimanyi oli bw'ajja n'agaa nti ngenda kutta lumbu ye nsobola okgenda ku poliisi ne neekubira enduulu ng'omuntu we bujulizi mbwina nti yabyogedde waliwo etteeka libayita preventive arrest basobola okgenda ne bakwata omuntu oyo okumuziyiza okukola ekintu ekyo kati etteeka eryo olima nti baliyita preventive arrest kati ne president okola statement eno yali yeprotectinga ffenna lwaki nti newankubadde nti ayinza okirowoozaako tasobola kibatera ku mmeeza nga mukyagala mukule mubeeremu n'amagezi mukule mubeeremu n'amagezi mukule mubeeremu n'amagezi nkugambye omuntu wagga nti ngenda kutta oli wadde bwogenda ku polisi nti omusajja agambye agenda kunsina ne bajja bamukwata nnyonnyola ki wadde ogenda kutta omuntu ono president waffe tasobola kubeera naga nti nze gavumenti ngenda gikola kino no buli kyayogera kyonna akikola under the law n'akyogera under the law naye tekitegeeza nti alina kukola kintu kirala asobola okukikola asobola okukikola ate siina abantu bangi abalina endowooza eyo asobola okukikola ne Museveni bagenda otegeera nti muyeekeranga emmundu etandise kuvuga ani alwana nti Museveni yalwana ng'ate yabadde mu gavumenti ngenda basa muddeeyo mutandika okusoma history gavumenti ziri zagenda okutegeera nti Museveni yabaliira munda ng'obudde bugenze era agenda okugera mu 96 tebasooka na kumanya nti Museveni yagenze mu nsiko nedda Noboto ogenda otegeera nti Museveni yali mu nsiko bamala muga nti akasajja kagenze dda mu nsiko naye teyava publicly nti nziguddewo olutalo era enkutte emmundu zizino kitegeeza president gyali byonna byakola abikola mu mateeka era ne conference ne meeting zabaddemu zonna abadde azibalaga nga ziri live si kwekweka kati zaatakoze nga tabalazeeko togamba nti yeebase waliwo ebintu bibatalaga kyokola nti bwebalaga obutambi bukinaako kamubeera excited nyo bannaye ne mutandiko ekintu ekyekyawe ekijja mu public kikyankalanya ensi kati mu kukyankalanya ensi buli omu alina endowooza yakyo n'engeri gyakiramu kyovula ebintu ebisi ezo meeting zabalaga ku live biki yes ezo ziri democratic era muzira bw'omala wiiki nga tomulaba olunaku tomulabye ku president gyali era ala buli kimu akikolera buli kimu akiraba naye neyebuuza bannayuganda bagenda sobola kukola ki kamba tunuulire si buli kimu kyagenda kibategeezaako kyagenda okukola gyasirikidde era asirisa amanyi kyakola ate kiri mu mateeka kiri mu mateeka kyakola n'ekirala tutuuse ku mmaze nze boy wange nabagamba togenda kuddamu ng'ompulira nti nimbyabulula kugamba ekyo nakibagamba openly ate era bw'oba onojjukira muntandikwa nze nali against okulonda then be sincere muntandikwa y'akalooka nakaddako nali against akalulu wabula abakomredi bona ne batandika against me era nenzija nga ndeeta n'ekigambo surgical operation nakyogera era ne bakomredi bajja against me ku kigambo surgical operation nenjogera ebigambo bingi nnyo nasembayo bagamba nti buli muntu afune ekibiriiti era bakomredi bagenda against me n'ekibiriiti
ba comrade benye bagenda against military kati bwe kyawedde nga batubya akalulu kiche ba preaching kye nali njogera mu ntandi kwa kiche ba preaching kati who is fooling who Biena janga njogera bagenda nga against byo which it is okay buli muntu ayine endowooza inentegeera bila preaching nga mu kusooka banvumanga ne bankola ebikiragala n'ekireka kubanga nzimba manyi wonna mukulonda nga tunatirogera mukulonda nabaga abantu bagule ekibiriti basirike buli omuntu akwata essimu oyo biki ayagala kutta bantu ayawula mu struggle fero president apreachinga kino ate yapreachinga kiri emyezi ebiri nga bali kunze bavuma nga ndi wano kafoma gula bantu nudde bwinti nengamba okay nga ndi wano kafoma gula bantu nudde bwinti finally bambogera biki njagala ogende ku platform zaabwe boogera ki bonna kati tuli ku stage esembi eyo gye bayita maze tekyali muntu agenda kuddamu ku advocatingira kulonda tekyali muntu agenda kuddamu ku advocatingira kulonda era batu batogera teri agenda nze nabagamba mu kutandiko ze sali mbya kulonda nga kibagambirawo ne abantu bambuukira ne balyoka bajolonga ne baga nze byokunjironga nabimanyira ndi wano kafoma gula banga batulidde bwenti nze manyi Nyando natuka nokola press conference nayogera ku kibiyiti nga amanyiwa wendaga good enough buli statement je nkola bagira bera bagimanyi obubi bwayo Museveni government ye bali ku the last weak point of their regime bali so fragile singa mukimanyi singa mwakola kyena bagambo basinga muri mu revolution ngatemo mu politics Museveni asobola okuzanya buli kintu kyona kuba takyaswalwa but under the theme of revolution Museveni ali ku weakest point nti ekintu bakikabakambo kanze sawa bili they are finished Inchidam Museveni regime inefune kitu kijikanga mu just 2 hours government ebera finished finito lwaki bali na sente mpya n'enkadde tebasobola kukkiriza kudda mu bintu sibagenda kulwana no bagenda kudduka buddusi tebasobola wabula under democratic front oba front eri ebyabufuzi Museveni asobola okuzanya mu muzanyo gwonna n'ateekamu n'obubbi n'obufere n'obujozi Natukano kulonda chief whip nga alina kubeera nga member parliament namulonda nga si member parliament kitegeeza amadinisa mie kitegeeza amadinisa mie tega omuntu otukiro ganti olozo chief whip nga alina kubeera member parliament nga tetulozo wa member parliament kitegeeza amadinisa government kino kikubya mungani kijje kunze government ya gwada singa banda Uganda mumanyi government ya gwada nebo mulemereddwa Government ya gwada era Museveni ali kubunkenke mutamanyi naye bakyali muganya okutegeera teri kisobola kutiisa teri muntu kiyiza kutiisa Museveni nga mugamba nti mu region zinye za Uganda etandiseeyo surgical operation ndi banozeeko emwanyi 3 ne baga nti buli region banozeeyo emwanyi 3 babiri Nti mufamu za Museveni banozemwe mwanyi gomanyi kitegeeza olabagana tubikira bafu olabagana tubikira bafu government ya gwada ejo cyo ya gwada mumuganya okusituka that's the fact ekituufu government ya gwada naye ate ffe abaagala okukyusa obuyinza ffe tukyagiteereddewo emigongo okusigala nga tugiwaniridde tulemye okutegeera nti akaseera k'abakulu kaggwako dda wabula tuli mu kwenenya ffekka na ffekka tugamba nti ate abakulembeze baffe be batakoze gumala
weebuze nti omukulembeze oli ayagala akole ki ekyo ky'atakoledde. Ogugwe yagukola n'agamba naawe tandikirako awo waakomye. Naye abangi bakyayina endowooza nti Kyagulanyi byonna y'ayina obbimaliriza. Kale w'amaanyi tetugaanye. Naye ne bw'aba w'amaanyi atya, tasobola kuggyako gavumenti ng'ali yekka. Aba ayina okukola ogugwe, naffe ne tukola ogwaffe. Okutuusa lwe tunaategeera obuvunaanyizibwa bwaffe, kijja tuyamba okumanya wa we tulaga. Naye nga tukyali mu gundi yayina okukikola, tukyakaaba nnyo. Anti buli olukya mulabayo ekijja kye tulaba ng'ekitumenya omutima. Muba mukyali ku ekyo mwenyigaanyiga ebiwundu, mwekubagiza, mwekwatakwata, mwezzeewo, ng'ate baleetayo akapya. Omanyi batufumbira nnyo mu biboozi. Kasita balabayo ekibamenya omutima ekyo bakiwa nnyo platform, nga mutandika okukubagana mugamba ffe akaffe kaweddemu. Mudde ku nkola ey'okwekyusiza eggwanga lyammwe nga temulindiridde munnabyabufuzi yenna. Buli lwe tulinda munnabyabufuzi, bo ogwabwe tugumanyi gwa kubala kasimbi.